nange bakyala muyiga okunuuna ku binege by'abasajja. Kale woba omanyi nti nze siri muntu asobola okunuuna omusajja oba okuteeka omukumwa gwange ku binege by'omusajja, it's fine, naye osobola okukozesa engalo. Nze nabagamba mmwe abawooza nze sigwa bakuli, simanya nze sinuuna mikira. Tonuuna naye kozesa engalo zo, naye toyinza kufairinga kozesa ngalo ate era n'omukono ne gugaana, manya n'akamwa ne kagaana. Kwata ku binege by'omusajja. Ekimu ku bitundu ebikyasinza obutafiibwako kye kinege. Gwokimanyi nti waliwo abantu nga muli eyo ng'omuntu takwatangako ku kinege nga tebakuweweetangako ku binege. Ebyo ebinege babiwa massage, ebinege babiweeweeta, ebinege babiwa embejja. Omusajja n'alyoka ayima, gowooza omusajja wange tanyumirwa kwezina. Yiiyaayo obuntu obupya obusobola okumuleetera okunyumirwa ensonga z'okwezina. Mubeere bantu abatetenkanya, osobola okutetenkanya wano ne wali nga toli like tobowa. Naye gwe mu buliri obowa olinga ekizibu ate toyagala kugambako ate mwine ebintu kale bye mukola oluusi bye ndaba nti tusobola okubeera nga tubivuunuka oba nga tubiyitamu singa obeera okimanyi oba singa obeera ogambye nti kantetenkanye embeera eno ebeere bweti ne bweti. Okitegedde muntu wange? Tetenkanya omusajjawo. Omusajja akuzinya agudde wali tasobola kudda ngulu, mukwatemu ajja kubeera ng'atereera. Muweweese tadda ngulu, sikasika ku manege ago, gayiseeko engalo, otandika ogazanyisa ng'olinga akola ejjengo. Omusajja olyoka olabe bw'ayimuka we pyu ne keereegawe ng'ogutuulako ng'otandika kwezinira bbaawo. Bino ebintu bye bayaayaanira golobooza baagala ki? Bye banoonya mu bakyala abalala ebbali eyo. Okubanga n'oli naye alina emmananga nawe bw'ogiyina. Amazzi olina n'oli agayina naye obukodyo bw'omu kisenge oyimiridde otya? Naye mugenda kuŋŋamba ne bw'ogimuwa otya ajja kwenda. Ani agambye nti nno bw'ogimuwa obulungi ennyo mbunombu ekiba kimututeyo kwenda? Twagala ssanyu mu buliri. Oba ayenze oba tayenda gwe muwe essanyu ly'osobola okumuwa, oleme kubeera nsonga egamba nti bannange bantu bange omukazi alinga omugugu mu buliri, omukazi alinga ekidomola, omukazi alinga ataliimu yadde kafiiringa akamu bwe kati. Mbaagala nnyo mubeere bulungi, mweraba.